mukwano gwa mwe kale omulungi yaliwedda bwe kitabe bya bulimba asubirwa mbu okulabwako ngakomyewo mirimu ate asija nti jamunino Kira ni BINSANGAWANO umanya mauli agasukurume mugannago mumbereyo tugamba Bitabuse Bitabuse Yero Tumukunde yagudde mu kizibu musajja watu na azirika mu dakika nga zizone bamudusa buddwaliro nga biwalataka Kasile gwanga vude unayogere vikangana kukwati wako musajono. Na gamba wana majaba kukutifu mubawe kati wabana mleke kupaisa anga koko. Avyoge dasi mula mundu. Ekirwadde kya COVID-19 ulirate bungereza kwini bamudusiza mulubiri ne bamukumire bali bali eri bafunya wantu bamukukumanga bagamba tujja kwetekera mbere eno wano mugwango obwerinde bukyali bwamaanyi nnyo buli muntu bamugamba wekume embeera tennalongoka ebyonga bikyali awo buli wamu coronavirus afuse coronavirus kale gwanga lya febulijjo munnange bantu batugobayo ge tugende ebweru kale abazungu bakayana bagamba bagala kujja kwewogome no mu Afrika batanse n'okwewogoma okuyita ku entebe airport kabla atanse kuyita ku boda zaffe bananga bagwira batuyitiddeko balemeddeko wawalalalalalalala Polisi efulumiddwa ekiwandiiko ekirabula ne bagamba bannayuganda nti bannange ebifo byemulina okwegendereza kuliko Northern Bypass eyo gye mulaba mbubyo ebimu ku bifo ebisingako obumenyi bw'amateeka obukudde ejjembe mbwagate mugabeera kulinga geekwese nga gagenda kutirimbula bannayuganda Minisita w'ebyettako Mchala beti kami avudeo kunsonga ze kanisa yo mundeba Agambie kama mbaya ni mbaye kanisa te kwa kusigala otu wali wajia kujizanyirako Eno kanisa ya Kristo abantu wana mbaye ino kusinzi za teri muntu yena ajinako wana njini Waya waya ya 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 Okwe wandisa kufuta enaka enaremo Bakongede mwena kubiri Wawa la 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 Aba kukuba tulabude ne bagamba muve mukulise bijanjale mpiso muve mukunanya nga coronavirus yakatuuka Kenya ne Rwanda nano mweteketeke choka waliwo ebibinja byenzigeza amanye zimaze okusimbula nga zirumba wano mbwate zino mbinyo zirya n'enviri buli muntu yenna n'omulimu gw'okola ino okwegendereza ennyo Jebufude kaunga bocha gasi kwetu manyi ya tulika na atulikira dala na atuko kutabantu Kakati na wayo chevi umo ino kwe gendeleza kubaba zudobu labobu limusonge Yo waya ya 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 Wana muwala kwe bakuwe sasi recent na wana mchibuga Katino etuoge ya baloya ibafude yo Bagamba government eba ili embozi bilioni namba wawala Wololololo Insta Magic Mount Active Premium White Detergent Sabuni Obuonga Akulibu Bidiko Uganda Limited Mukwazali Mo Uvyo Kereko Elabange Yes, sir Nina ye Churchy Yalete naku COVID-19
Uwulirira bino lwagenze okukyolu nakulobo omukaga ekiro Queen wa Bungereza Elizabeth ow'emyaka ekyenda mu esatu ne ba Philip nga basibyeko okuva mu lubiri luno lwe Buckingham nga boolekedde walala bagamba embeera waneeta eggwanga lyaffe baagambanga mutyantere tugende eri abatugobaganya kali abazungu babeyunene anti ekizibu ekiri ku COVID ono bw'obadde ng'olwala luli nga bakuddusaawa bweru kati baaba b'olwala w'olwalidde bwe bakusiga era Queen wandibadde omugamba kuba bwoso bulo mufuna era gw'osomye story kitegeeza olina obusobozi bwolina okuyita n'omugamba mugambe ndi ekiri atabaala kyekirya n'asigadde eka ani asigadde eka ani atabaala kakati ye kudduka mbu amanyi akidduka adduka mu lubiri jukira olubiri lubaamu abantu bangi kati ka bamutwaleko ebbali oba mu kazigo nandi ate mu lubiri osobola obbafumulamu naye ku kazigo tojja kugoba olandi roodi ajja sigala ng'ajja Abange! Tena Tumukunde ya gude na Azirika. Azirikidde. Yazirise. Ali mu dwaliyo wa. Aina kutwalibwa kiri. Ali wano kululu. Si muli ya government kirudu. Ate wa government. Government ya vamu. Ali mikono ya government. Baba amukwata ba mikono ya government. Kakati jeno kasiye gwanga nava na kabananga abantu bakwata nge chatika. Bajeno tumana ka bisamu mutomaso. Mbyabyo geda simula mundu. Yabadeko omugulu yayogide na gamba. Bajeno isawa na obo ogere kuchi. Kubigena maso kwa kubantu babitabitege. Andi ati jeno moya jeno ya asoka ya soko kuogera ko. Mhm. Jeno Museveni. Bogamandi bajeno babeko kibogera era jeno Museveni ya soko kuogera. Kare bwachi ogera chiwa kanyesha jeno Museveni ndani autubate tukutege. Get it. I'm still a swagger.